Aya, chipindi cha lala salama. Arsenal efafangana timu ya Leicester City munange yakatwega tako menaje muri twongere beba zolo kutuliza ekigambo bwecho betambula abasajja bali mutwala kutwale menaje muri bambi chimuyite obaka bobo jabunji nyo na yole songa empira bambi tesoro kwanga tuisao timu ya Arsenal akujokeza munanga tuisa bana batanse kuli goalkeeper Bernardo Leno, David Luiz Bernardini, Tiane Gabriel Magalhaes, Granit Xhaka, Partey, Dani Ceballos, Saka Aubameyang na Lacazette. Songa tesa ya timu ya Leicester Caps Michael atengo na mzanye Christian Fuchs, John Evans, Caston, Justin Fofana, Mendy, Parrott, mzanye Telsman, Madison Banze, wasomtesi Brendan Rodgers. Meguto gaito Katondo dos Santos nompira mzanye wa timu ya Arsenal kulekede Saka nompira Arsenal Kylian Enoka ali Abu Dhabi agaita wale alaba Super FM atenga bagene maso kwanga guliza ku Facebook live wetu betambula lugaya enaka ukaba katufunye bagulekeda kosango bemyanga afunye futi yetu fukati kwanga kwa wagulu na seti kompira wakati aito Katondo Santos agulekede Granit Xhaka Arsenal anompira jakwa pasu wakatosanga Benjamin Tiani tanompira kuzize kosanga Santos mpira mzanyi wa timu ya Arsenal za Brazil kulekede Brazil mune David Luiz nompira dakika 46 akubye switch play pira ja gutumira kujaba kulekede Mendy mzanyi wa timu ya Leicester City Mendy naja kupa wakati batete nkanyo kulono mzanyi Fofana nompira wa timu ya Leicester nokasa kumita kwa Christian Fuchs atise mwavu anyali yokulaini naja kujoka brush katonye David Luiz nompira Arsenal katibe bafuga batambuzo mpira gwabwe mpola baguza wakatosanga Santos mpira Arsenal bababye kopira koze sobi emisenda counter attack nyina bagenda aba mutelezo mpira badeba bakute counter attack Madison Parrott babadeba kolaganye mwana wanagenzo mukozi linda ko waliwo ebizibe bigude David Luiz alwadde pressure alwadde bajja kuleta Mustafi yakadda ne okuva mu injury ono tasobola kudda robo yagala otya ekyo sajja batane ku pressure baleta Scotland Mustafi bana abawulira Mustafi ayingira David Luiz alwadde Arsenal babadde bakoze kibayita ensobi mwana agende ababa kusanga nga Jamie Vardy yaduhawo awaduka ja Chiptegei pira bagenzo kumaisana bwetongera genda bali twasala odafa abamonde basekamanya Isma bato bagambe bambi mwe bali kusalawo agaife tulino tulino road council Chimera Stewart yowafe Godfrey Katamba naye agaita uliza Super FM munange kwagala nnyo bagenda kolamu enkyuka David Luiz alwadde habano bampeke abatimu yasulu bano no bamuge soko utekantu kubanna sajja bampeke obemyanga soso kumira kumpeke ono yakadda msajja watu yalwala season ewedde David Luiz oyopotea alwadde siku misindi jibakuteka keji bakuze kitufe myaka giri emeka yogera amazima pira bombambuzo oli otaka esibo mpuli akantu muno bambuzo yogera amazima ogwamani ono agobera muti jagezako ne sajja badduka emabegaawo baleta Scotland Mustafi ne sajja defense ya timu ya Arsenal katezemu eminyafa balese Scotland Mustafi abadamaze banga deno munyo musajja watonga Tanzania olosengwa yobovone stubborn Leicester pretending to hear Arsenal knocking up sajja yogere bigambo wano sajja wabo bokade samo bili butudde ku ntebe kanto bugira bubera wao bugira bwetegereza ebigenda maso mpira kuchali Arsenal balese Scotland Mustafi onagura akozemu enchuka bana senior gambo tia kabonge salbai sechuito lokwanga joli chairman Uhuru Kampala Central anabala bona bagere maso kwanti muliza olo kwanti mutende ko Super FM abwetu bitambuzo kwatu sako ejiba mpira bakulekede Santos ajja kumale wagulu anonya Scotland katako lesobi walu bagambe bade batanso testing ekoko ku kiyenje anya izosoka okoko munni anya soka ku munni ekoko ku kiyenje ekoko kiyenje anya soka obateka ono balete bitibutiani no mpira kaskido fasa najja kuzema bega batanse kemisinde problem problem Arsenal fanyako problem babega batanse ko katuno Mustafi no mpira kulekede Santos mpira genze maso Santos kono kwa kubisa Granit Xhaka anyaja covering abrojo mpira kuzisema kwa kwekede Santos mpira mtaji wa timu ya Arsenal the Ghana 0-0 first half bigambo bitabula katiko na fauliza china na munana katonze tano Super FM ngabe gujja bitukukwa no sukena nogera maso kwango guliza ate no gufuna butelevu nyo no webendo Chimera Stewart Arsenal Premier League baja kuza kwa Man United ku Sunday Mustafi no mpira mtaji wa timu ya Arsenal
bachatambuza mpola wakati gumunaffe awuliriza 88.5 Super FM sajja buli side egezaako maaso okwanti buli omu agala okulaba omupiira guno agwangula oba atya naye nga alina kyasobola okwanti ayiwawo bayeete najaguza kati Talisman muzanyi wa ttiimu y'abasajja ba ttiimu ya Leicester City bagutuma ebyaguze mabega bagolekedde Dos Santos n'omupiira mudala Brazil najaguza ettinga Grand Chaka n'omupiira Arsenal the Gunners Chaka n'omupiira Gunners ezalwa Switzerland atambuza mpola baagala okulaba gye kigwera piira nga begujja biraffe betuguleeta etuyo omubiri gwaterwa kinedda saidi zonna genda ku Facebook page eriko Kimera Stuart ojja kubafuna bulungi nnyo Moses Wamala ogamba otya wesibe ebbiri olwa kubanga Jolia Gate Maniyo yawangula dda Premier League sebo bakituwa ekikopo kale sebo ng'okedde okwegabira Moses Wamala wesibe ebbiri Delta olwa kubanga Jolia musajja wange Kefas mundabire nnyo Lodi Kansala United endobo waliwo kubachekkenze refragate kansompira zanyo bifafana Saka yellow card referee kadi ajigabya abakaye gwe sikulinza Fofana alagitwa yellow card azena checkinga Saka abadde Saka bamulekedde omupiira azebo pup akadde kusigula busiguze wabadde golo satu esebedda mpira jona ekisembeyo wejo ena songa atemgeremu wabaddewo wakiri golo satu esebedda mpira satu kwejo etaano nga timu zebbi zigenda maaso okubazanya timu zino ebbiri bonna bateebye emipiira munana egisembeyo omupiira 10 twagala okwaja ekigwera Arsenal ewangudde wakiri emipiira 7 egy'omudiringanwa gyonna Saka akomawo omusajja watakasajja kano kefunyiza abuuza tukole tukyagamba tulete pepe olaba oti ono nga ndabanga yenyoola oba tulete muwino kulaba oti omusajja ono anaamalako sajja mweta asituka tasituka uzo naamalako tukujjemu anja kuba ate ng'owunyira tukukyusiba tugirimu n'abawekavu nabe niri bagala okusamba pira bakubira fasemse balo sajja gojo Matson babazaayo Mendy geno parking abavuka bano abatimya basajja abatimya Leicester ompira gwayo gutera kwa counter attack oyizo okoza pate ya kubatano ya timu ya Arsenal Bleno n'ompira gulekedde Thomas Partey ina confidence impitivu nnyo kamaki mu munango ebera kwanga Joli age pressure zita kakanyafule ologwa chekiza gaite kansopira Talisman bamugo ijja kwetulugezigezi babatanse kola kazata agenzo ku mpira kati bagulekedde Obemyanga muzimu nyoda micheka kulungi nnyo ku koneno ewa musumbuwa neno wansi abawa tabu nnyo kukono kusinga ddyo pira bakuzizayo anonya gole soka mpira ena nenga musajja watawaleta nateba gol bagala kwanta babako kibakola mpira kweze mabega Squadron Mustafi agulekedde Thomas Partey bukadde obusubade mu 10 mu ezigwamu zibajja kwa bamaliza mvuko no kwanga batwala RCC Kabunga muna Manchester gamba bakube Arsenal gamba bajja kwa myoga bababye kompira Madison aswichiza penalty lenga badatambude bano bade bajja kwa muzemyoga pira babo toguganye na chekatano musato mpira ngaguna kutabukina ddala mwana badamu lenge dagenzo switching mpira kumbe wapi Obemyang sajja jiba mutadde tatera kola bulungi nyo tabere effective jiba mutadde ku kuguluko neno wansatire ngono kwa wetabo mpira bweguto wabada kusinika gate kakanya bweguto abuchaze Kansala munange kwagala nnyo oyeri ejinja kalori ajoba chikira munanga tuweza mu Mnasa na municipality pira baguzize mabega Leicester City bageto kwatogwa fetu kwetu possessing empola tetupapa empira bemwamvus Michael naja brushing ompira guganye nguda ko sango opponent yani no mpira abakulekedde Lakazata tumede mpeo gwa kumtwe ani agwenda muzemyoga endobo pira kubusi naja kuja bakulemede Thomas Partey akaluba kwa Chaka bamuchekeza babagendo bakwata counter attack Leicester asaze mpira babayita bakubyo mpira deflection kona balula Madison kabadde kagenzo bakole tikavubu kaka mtawana ka Madison kabadde kabakoze ekizibu owebendo bendo yali mabego muzindalo gwatwa kinedda Madison bavudde point chake mabega na checkinga mwana badale ngende kwa deflection ne kuvamu ekona balula Madison kasajja katabu nyonga bulira ono yito mutasigala mulesa sonija bado mteka ono yesaka ono mmeze kumali yo pick up inikira ne ali mu bulumi obamanye tunulaye tunajja tuna ya bulumi amala kono tunachi tuva mupira vayo Saka bana bano wegutyo senyonga siraje ogamba otandabira nnyo abana batuliza olo musajja ngo mukulu siraje wekikonge ogamba otamunange haji kwagaliza binaje senyonga Rashidi ba obine ba ojimwena abakibibi senior secondary school muteka teko zima masigi twagala kwebaza haji senyonga nabana namwena
teka zamanyi zange zinaliko mu kutema tofali obwezi evunike ebyokuzimba masjid inshallah balese najja gutomera bacha bali obimendi akubyeko katono bemyanga bajja kuleta ebizibwa no bababyeko mpira mendi kavubuka kamtawana refaraga befriki kazanyi la kazate anokwegeza funye the yellow card refari amugenda kazate kino kigamundu kusembayo kakati gwe guba kusooka era gwe guba kusembayo ekinava mu pale ebirako kimanyi edda abasajja baterekanga sente mu pale ez'ebiraka nga kisuulaawo kyokola baga nti ekinava mu pale ebiraka mwavangamu sente naye kakati amulabudde amugee gwe wajja kuleeta ebizibu Arsenal erina okwegenza obutakola nsobi yonna sajja bano baagala bazindukiza Madison yatambulizako ensonga zonna buli sajja akakola ensobi bakoze ensobi ezirako ddala Kachiri mwele kwanga mutuliza chimena. Thanks for the show. I'm Alan from Kachiri Arsenal etisa kale katulabe etisa bafunye free kick leno anakuja mkatimbo banedda je kuva wala Berarini yafunye yellow card timu ya Leicester City bakafuna yellow card 3 bona babiri abasatu abo bagenze Madison ne kavuka kamtawa na kuyo mpira genze bugenze bweru Madison ne mpira kwa kugenze bweru atunude nanga awata wajira kale kitegede mpira biri musanvu nga timu ya Arsenal tewa the Foxes most recent victory ku Emirates lukumule na Samuel Sato banakyusa ko banedda bakuyo mpira mwamulaja gutomera John Evans bamusinse referee play on Evans asindikidwa yellow card enotajja jiona yellow card jaziga bazimalayo yellow card eragidwa Lacazette nakugambye yamulabudde dda azena mwambala bukanzu bwe vup refari amugende neda Lacazette nakamala kwogera nawe se kale amugende sache mukoze bamugaye kwata yellow card zanira yava mu timu ya Olympique Lyon kumukade kaga musatu bapawona agaye gambye kinga ekyo olabe kyo bakoze wali eri ne wano katinze kikuddamu akati dide kinaddako tosula tojja kusula osanga baleta Vardy bamugaye yambula Jamie Vardy kalivu wa mtawane omuntu mu yakati yemuzanyo okuyotera goals Arsenal mpire mingi gole nyingi yakabateba 10 agala kumenya rekodi ya Wainuni yabateba 12 yabasanga Arsenal gamba ne munakola mutyo gutujja bako babale UK MJ Rioso gambo cyali UK ageta uliza super famous Sansana Senyonga nabona mina haji ebero kwanga Jolene haji mu Kayanja ejala tadeko super famous sajja banga bamanyi ebabos olo kwanga Jolene ne papa Mr Semakula Papa Sport Machinde olo kwanga tulizo mpira bwe gutu restaurant Evans no mpira zaji wa timu ya Leicester City John Evans bila bemuave chatandika ne program ya Facebook kwa saa 12 paka sawa nya ebyemizanyo ku saa 15 paka ana satshulu paka satu ana musam kitundu 10 atenga chakwa tujane mpira mpaka za Premiership Tottenham bajja kwa museke Brighton weto nampala okuboto musado musoko musajja wa sepichi baba letera tiani asazizo mpira za nyo Fofana pira gugudem Fofana bweguto mpira gugudem Saka arwadde Arsenal waziza obiri Saka tadda banaleta Pepe abagaye banenyezo obutamalako kusajja kano afunye obuzibu agayeti mulete Pepe awolo yasobolawo eno si kyamalako pira kavubuka kato abagaye banemukyuseemu tubajja kunzita Gilbert nalokolongo bala kwanga Joli munakyuse nabona bade bataddeko baleso mpira Saka no mpira bye pasu wakati okusonga Tiani agumudiza Saka mugana n'obulumi atenzo okuletera basazena ku no parking mpira kubene gujja kugenda ebweru Casten pira peno kugenda ebweru fanya fujo one dakika 10 dakika nkaga litambuliramu Arsenal 0 Leicester City 0 Katumoro kulaba ekona balese kona Arsenal balese pira kubye gwa mubanga gwa mubire wagulu Saka pira gutomere kujja kujja mendi baba zaima begono asibye mungi ne kugenda bugenzi bweru onagaye sebo tuli ki mutundo kisigula siza gaiti Pedro Siza omusigula gaiti alinyo sebo bakutumide kansala kutumide walochiza azupweta bakozemo ekyoka bajje mpaleti balese Vardy balese pesa akati banonya balese pesa lya Vardy oyatulayo muzibu nya misinde jenga tanse ranza ba wamtawana Arsenal bona leta bandi tujja bako bire musaga n'okusanga Pepe sajatu
nebito bakoze zero touch najja set mpira Vardy first time baba tute counter attack ulira basatu ku batano abayitamu emu alete ekizibu alete mpira babuguddemu aluddawo okulirizinga najja set mpira Gabriel amukaka magusudde menti no mpira jagoza gosanga Fofana endomo ono taona amugaye stuka Davies amugambye Davies amugaye si Davies amagabo amugaye kakana sajja amugambo Davies si Davies atenja kugwegwe njo kwakadya amugaye tewali byogamba ebyo stuka vaawo gwe Justin sajja zena diving efo okulemera ku mupira alabye oli ajja okuleeta lala anagamba wanongo obugwi naye mpira gudde mbera lini abadde ajja muleetera ebizibu yellow card Arsenal bakafuna 2-3 Christian Fuchs Fofana n'omuzanyi Telsman edakika nkaaga mpira gukyali 0-0 afaanana nga kati tasa sajja wa timu ya Arsenal the Gunners wano musajja wange Charles Masco gambo tia munangero kwanga joli munangero kwanga tuliza Grand Chaka Sembatia Mengo jajange kwagala nnyo Arsenal beta oli nanyumeri bendo bende jajange se subuga bonna babera bana Mengo Katale abenda lokolongo Katale abana bemputa omwenda bule kwate butuliza ababere na wane kabuso wali wafe ku butala bule kwate butuliza busega na lokolongo mwena na tete bule kwate butuliza ne bitundu bineba banantinda nakawa mena tubagalanya gamba ati uhuru anyizemu uhuru Seba yakana wa Kampala Central, Mayor Kampala Central, Orwamu Abade Bukanzo, Zanyo Bisaka, Refraga, Neda. Pira kuja kwa Koska Telsman da chikakanga mupira tukenda mupira kucha 0-0. Arsenal 0. Songa teko mdafa tuliza ne timu ya Leicester 0. Ageno kasikompire mzanyi Tiani ageno kasikompire Pepe batanso ko minga. Batandise bage sajja bana betuta bangwire bajja tukola ekizibu. Dos Santos azabage mu kutekeyo bayino okwegenza butakola nsole tonga waliwo munyenye oba drone oba munyenye enzo balete ekizibu eri maaso Vardy sajja kasafu no mpira enzo balete ekizibu mpira asibye nnyo Ranchaka bemuwanvu ajja kuza katono ku kifuba Mustafi Skodran no mpira bitundu ekati Arsenal egufuze bitundu kanga bisamu kwa 3-3 Grant Chaka no mpira ja kuseti ngosanga Mustafi no mpira Edgar gambo tyawe kwanga Joli ne musajja wange wali eri gambo tyamunanga kwanga Joli abalala bona bawuliza Super FM abasinga empira gino bandi babijja biramu byanda tusoboka olwensonga nti kunange covid yaleeta ekizibu mangereza tubagalanye okusala malole Ranchaka n'omupiira guza kusanga Mustafi n'omupiira muzanyi wa timu ya Arsenal ajja papaso okuda kusanga Victor Berardi n'omupiira Arsenal Mustafi Arsenal banoonya goolo babatya nenga bagifonye Dos Santos n'omupiira kubye katono nnyo gugenze emisinde sajja watagaine mpado mpira mwavu Saka azanya ne ali ku bulumi bwerere bwazanyira bajja kwaletamu Marco Brighton Arsenal akatebe yamgendozo nayo ngeji bagokuba kati agokuba wano beri sajja bano ba assistant baba n'obwongo bungi nnyo sajja ba assistant babatendesa basinga babeda babongo buyitirivu nnyo n'okwana assistant nga se batakusinga nako oluusi mpira baguze mabega bagulekedde Schmeichel ajja asimula first time dakika nkaga mu 3 bagutomedde Katiyana na game reading enungi atise mwanvu waggulu banoonya Telsman bagulekedde Christian Fox muzanyi wa timu ya Leicester najja kuba katono wakati baguvuddemu najja controlling Skodran Mustafi n'omupiira Vardy ali awo atambula oyinza okoza tali musawe ne baba alabika ku ggoolo mpira bagozezza katono bazannya okulabagana bagulekedde Tiani n'omupiira bapasa okulaga osanga goalkeeper Bernardo Leno n'omupiira ya goalkeeper timu ya Arsenal ezala Germany kyeyakola Martinelli agamba no sisigalo yekasitaddanze envaawo buvi wano sina kyeyakola wano atambula mu kakati bye betwogerako munaffe awuliriza Super FM bali comfortable for Arsenal at the moment sajja bakola buli kimu eky'omupiira nga bwe bapasinga bakola buli kimu webendo okutuweereza kale bayita okatona kazate badde baloganye najja Gujomendi n'omupiira agulekedde Telsman banoonya Jamie Vardy agufuna tagufuna bagulekedde Barnes muzanyi wa timu ya Leicester abayitamu Banze ayitawo Vardy agala kuyitawo wakati wano anoonya n'omupiira baguze bagulekedde Mendy n'omupiira atambuza mpola katukunda faulita Super FM omugalada Ismo gambo hotel kwanga Joli ne musajja wange kuku wazabanga sema nengene gambo hotel kuku sajja yo kuku wazabanga sema nengene musajja empty muzukulu wandugwa bakola mwechuka baleta Pepe Pepe atunula gamba byonna bikola ne lwaki mpira ogulala ne kutandise dda ono Saka alwadde muzanyi wa timu ya Arsenal Saka bamuchekezemu naye tuna kuchecking ono bakoze bechuka baleta mu Filika Pepe za Ivory Coast Saka inje
balesa Nicolas Pepe na confidence sajja inenge jatrataga sajja bano bannange balufaransa ga yingide mukama yingide muganda nge kale bakulengeza Ateta agamyuka asiro ngamyuka n'omutendesi tendesi bano bakogga sajja gwawo neno obuzoba kyekiminywa kumbe mupira gumuteeka ku pressure ovanga kusigama kibayita mupira gukutema Thomas Partey pira kulekere Grand Chaka no mpira mtaji wa timu ya Arsenal kuye pass wakati baje bagigwamu kazanye nyoka Justin mpira batanse bisina ngeze counter attack banonya Jamie Vardy teka yo mpira mepa pangani nabo misine Jessica amugwa banonya Arsenal badi covering amulungi nyoka twaga bayiro ku reporting abadde babega pira bakozise bega John Evans musani wa timu ya basajja ba timu eno eya Leicester City akulekere Christian Fox Evans no mpira Telsman Evans bazanye okulaba kana dakika 65 Arsenal 0 Leicester 0 Madison ali masa onenga baba Christian Fox aguza megosanga John Evans uzani wa timu ya Leicester City Leicester irwana Arsenal gamba musanga mpira gwawede Wolverhampton bagode bali timu ya Newcastle babaletera abaleta mpira gugutemu najja kwa Telsman no mpira Arsenal katiba defenders bazeo katuni babego okulaba bantu bachola okuchanga mpira atete nkanya nenga wapi sajja bakalube mabega tebabaganya kubayita kubagambe nemo nakola mutya ona bachala bakolya mu katale awo ngakomba nga kutimbaland bole kwa timu tuliza mukulu semwana ne timu yona bole kwa timu tuze ne mugana nge wamanya ye kamada sebyala mwenna mabirizi Abdul Katerega Henry ne Kawesi chairman wa timu ya Chelsea Mombao ne mugana nge Chimera Senior katali ku pressure mujozi ya gusuze mbusuzi ogwaseno nakuli ne Serunga John chairman wa timu ya Liverpool pira kwade gufukire Zumendi no mpira Nzanyi wa timu ya Leicester City bagulekede Madison mpira kumabyeko Pepe azanye msajja jamu ambule pale unajamu yellow card Madison agaye Pepe to inajola gatata Madison agambe Pepe tsebo wena kutegedde kukwatira wano msajja amukute amuge mfirika goto najo to inajola kamuge msajja jja kumsitabadde kyoni Madison bamwadde yellow card kuno kujja kugwera mu red card bakafuna red yellow card biri pira kuli mu card katwetogerera mu card mukaga babalete pira goalkeeper akoze save yamanyi Bellerini abadde abaziza ko mpira kuganja babatanse ko Mendy no mpira dakika kaga musavu Ranze nonje Fofana no mpira nonya Vardy e positioning wa mtawana ka staff no mpira masao aduke misine Madison emu Telsman Madison no mpira msadi wa timu ya Leicester City naja kwa paso kuna kosanga akavuka kano ka Fofana liye Justin Fofana Justin left on the wing on the right akukubye wakati Telsman bagulekedwa kosanga goalkeeper Leno Bernardo Mustafi dakika kaga mnanda tukena mu Arsenal wana bwezengero kwa mpira kulesero kufuna mu obonero busatu tibagala bagaba bone busatu bote baga ibiye kamo neda sema bagala bone busatu obabatya babatya myaka 18 ngaso ntyo kuba ko timu y'abasajja bana Leicester City bagala kwanti bachusa awonyine ku Emirates Stadium pira pemu avona agenzo okusiba ambuza lwa chompo mpira bwe gutyo pira gompa nayo siba ko unaoneka kule tabizibu Brian Mukasa ali butabika gabe tuliza Super FM twagaliza msajja waffe tugusula ebirungi uzira butabika mwena Innocent tugusulwa nali nyo toli mwavu mutwego mwavu pira bazanya nyo ebigo bamuge situka toli mwavu bali banateka mamu ongera obirala pira bwekutyo edakika kaga munana abatugoberera ku Facebook live kyemukola kyamanyi nnyo naffe betukubawo ne musolo kwanti mugunyimirwa ekwalija fo bakabulese bulungi nnyo Brand Mukasa jali Tamix kwali nnyo ddala madoyi ne musajja nge Joseph of Uganda age kwali nnyo Kamengo Arsenal must win 1-0 kale katugulinda ate munange must win yo ate tunagamba tutya pira bakulekedde Scotland Mustafi no mpira mzani wa timu ya Arsenal najja kuba muwanvu bagezako okulumba Tiani no mpira golekede wakatosanga Lacazette no mpira mzani wa timu ya Arsenal anonya baba nonyamo pira Partey akoze binjo mpira kulekede Daniel Ceballos nakuleta libisa bulungi nnyo watera okulabikako ngakola ebintu bebe Tiani abayita mu katompira goganya Tiani tena kulekeda Lacazette no mpira kwendi nnyo tsebo naffe tuliza kale ate munajula gamba tompira kuza bakatosanga kwa Chaka no mpira Ceballos no mpira Arsenal batambuza mpira mpola batetenka nnyo kulango mpira basokuwangula naye nga baba nesakate defenders Kraishi ne yaga ekwali ali kibuli radio yo eyo mugalanda ne yanywezeza
Mulinda Johnny anabikase nafulumye gali katulinde Mendi pira bamulese wansi Bernard najja kuba katono Talisman nompira ajja kuba pase mpamvu kusanga Christian Fox Mende nompira mzani wa timu ya Leicester City Formula 1 Lewis Hamilton yakoze rekodize yawangudde badde Portugal Lewis Hamilton wa timu Mercedes baba kubye mu wakati mpira jagujjawo omuzanyi Dos Santos baba Zai Mabega akusanga takusanga Fofana pira kulekede John Evans wa timu basajja ba timu eno eya Leicester City ajja setting wakati bakulekede goalkeeper dakika 7 unagenda maline buno katubirinde Fofana yano mpira zanyi wa timu y'abasajja bano betumanye bulungi nnyo aba timu ya Leicester City Arsenal kyabadde singa okubanga ekola wali mabega ate kati bakyusiza mu katono olubakutandisa okwa katono nnyo Fofana n'omupiira guza mu katono osanga John Evans agenze mu overlapping John n'omupiira Evans n'omupiira gulekeda akafuuko kana keetabo nako kansikangu bagezaako okubuuza Arsenal bagezaako juwa kuzaamu wakiri bakola ekizibu naye nga baba Arsenal gamba tubalaba Mendi n'omupiira dakika tugenda mu 7 tusigaza dakika 19 kati enzijuvu baguzize mabega basazeko essaawe abatimu ya Leicester City kati bakicakalidde bwezo koza kuba trainingira kubanga James Monango lyotya bayingize Ozil ate Ozil kubajjajja ne ku squad ya Premier League taliko obana asamba Carabao Cup oba birala simanyi pira bazanyo okulaba babatwala kati Talisman adduka emisinde bakulekedde Mendi n'omupiira ajja kupaasa okulaga osanga Barnes bakomitinga ayitawo katono Austin n'omupiira ayitawo asaziza omupiira golikipa akutenyo Bernardo Leno omupiira kunywezeza ya golikipa timu eno eya Arsenal dakika 18 ezijuvu pira gukyali 0-0 TJ supermarket ogamba otamunange namere nabiranje omusajja wange Chaka Vincent Mendi bagustude bakoze ensobi vadi n'omupiira vijane nakulekera kusanga Barnes bamusinse babadde bakoze ekizibu baba kusanga musajja nga mwangu badde bajja kujja mu katimba adduka gyayisewo katono bagenda okuleeta ebizibu omupiira protectinze Arsenal tanso okujjamu eminyafu eyinza okuyiika pira baguzekeni makaso okusanga Talisman n'omupiira Madison Leicester basajja bavubuka bazanye mpira leero guno buzibu Leicester na Arsenal guno bazanye muyitirivu nnyo emupiri Barnes n'omupiira najja kotolinga omupiira gwozaguno Arsenal eza ku timu ya Man United ku Sunday gwe mpira gujja okugwa Kasameme Mendi n'omupiira Arsenal Man U kati balina gye bali batunulako eno etambula emu ey'omupiira akatobo kyali kwebere bakuleetera sisimu ddala ne bikyukamu eddakiika 18 etambulyamu kati Mendi bano bagenda tusooka tukukwatirire aba timu ya Leicester City pira bakulekedwa gosanga kavuka kano ka Talisman Fofana n'omupiira najja kupamu ava babayitamu emisinde akusanga katakola ensobi yazanye nnyo Dos Santos zanyi wa timu ya Arsenal alina confidence impitirivu asazeeko loko najja kuza wakati atise mwavu Grand Chaka omulaba aliwa Nakazate bamulese ku ttaka refragate play on najja setuka omupiira babatwala kati Talisman jajja sembatiya kati tassa musajja wattu si ayambala ettawo kati ettawo limu toyinza okuzali musawo na Madison n'omupiira Talisman nabyanjo jajja subuga nabona sentebe wakataleka embengolo kwaje buli bannaffe abali kawala nankula byondabire kwatutuza bakulekende wakulosanga omuzanyi Barnes omupiira babalukamu olukwe waliwo olukwe olulyawo waliwo enyindo gye banyigiriza waliwo anyigiriza enyindo ayinza okuleeta ebizibu Jamie Vardy asaziza omupiira akatira jagujjawo Dos Santos batomeraganya ebigo befalagaite kansi omupiira Nakazate ali wansi ku ttaka yellow card Mendi yellow card zanyi wa timu ya Arsenal ku ttaka babagaye mwangwe bananga abantu bano mubangwiro mpira gukyali munanga atuliza 0-0 referee yellow card agigabe Mendi alagitwa yellow card bazene batomeragano ebizibu Arsenal 0 Leicester City 0 bambuzo lutatizitiri datoli ali wansize simanyi kale tugererawo efala gamba bindambi kole nefe tutune bigenda maso byonna aramuti omupiira guno kwa mita Craig Paulson refari aramuti omupiira guno Craig Paulson Evans Manchester mutunaga ona weddemu naye baba gwa defending amungi nnyo abazanyi bana basinga kasitava ku timu nagenda naye atereza omupiira alagitwa yellow card refari aramuti omupiira guno kwa musajja naye mutomi yakanda mu kubejo bukulu pira bwebito byatambula munafa atuliza Madison bamukavuka basinga okwaba etabbo abasajja buli side egezezaako okulaba nti ekola esoboka baagala kulaba nti omupiira guno baguwangula katumale okulaba gye kigwera Craig Paulson
bakozemu ekyukakyuka banzi bamugye balese ada banzi bamugye balese ada efali ono agabye ku red card eziwerako ddala nga Arsenal ezannya nga yalamula emipiira Arsenal gyezannye wakaena era gibadde mu ssebe ewangudde ebiri ekozeddwa embajje ku byegumu overall ku mpiira 16 nga yerefali Arsenal wanguleko empiira 8 bakozeddwa 3 babakubye 5 akati mu FA Cup giri ebiri gyokka naye nga badde mu red card empiira gyasobodde okwatala mudde Arsenal ng'esamba nga yerefa nga yalamula omupiira akati awo twagala okukola gyekinagwera mpira baguzema Grand Chaka kati bamugaye kati okubira ddala eno woto n'ensonga toli akavalinga bulungi Bakashe Richard agaye tukwali nnyo ddala webale kutuweereza nkulaba Kasumba Roy Arsenal Evuyanze Emma ekyali wajjala kale olwokuba nti gyoli Aspash Michael mpira kontolenze balese ada bajje mu banze n'omupiira bagutandiseko fasem kati bagala kuba nti omupiira bakola ebyangu abatimba Leicester City Vardy aduse emisinde badde batandiseko goalkeeper adde bazoka okavalinga bulungi Jamie Vardy abadde batandiseko dakiika 15 zokka zisigaza Arsenal 0 ne ttiimu ya Leicester City 0 Arsenal 0 Leicester 0 tuli mu kikopo mu mpaka eza Premier League ya Bungereza yenyoka terigamba ki oba ki ne Premier League kati yenyoka pira kukyali 0-0 tuwali abadde kulaba katimba kamune buli side mlimagezaako kyakula naye nga wa Solomon ogamba otamunange saka nkwagala nnyo lwokwanga gyoli ewali ku Sanyuka TV awuliriza Super FM agaye kwetulinyo tuwuliza ne musajja wange kaddu bandabire nnyo abaagala nnyo omupiira bweguti bagezaako okuleeta Lakazata Central Moto efala mugenzi sebona kakuleeta ennyo tebijja kukola pira mugeguza waggulu wali eri Fofana sajja kakalubaka Fofana kavuuka katimu eno Zanyi Fofana bana buto azanyi omupiira bali eyo sajja pira timu dakika 14 abagaye mugere maaso ono timu inasina kyembagazaawo abagaye mugerengera Brendan Rodgers tereswa timu eno atula bagamba tugenderaawo temupapa na mpira at least so far so good abagaye mugambi so far so good tugenderaawo Biba Uganda pira agenza simula pira dakika 13 esigaddeyo negujja genda waggulu kataguyite bagujje kulaina tomera banonya Jamie Vardy bada akubye omupiira mwamba batwala emisinde agenze aduse adana omupiira babadde babagenzo bakolise bagenda saza omupiira asaziza ku Ross baguguddemu wakati bagendo bazaayo obebyang mulungi nnyo omupiira bagumugyeko Pierre-Emerick Mendy n'omupiira muzanyi wa tiimu ya Leicester City babadde babadde kibano abagaye mwenda mutunuddi ona zero najja bonna nebemira nosine zibula Ada yengede focho mzanyi bands edakika tusigaza 12 mulinda John Munango lyotagere Leicester City jagwangule mu 0 pale katulinde walo yagambye 0-0 sente za Prestige no tezigano olwalero zinzo kambaga zinzo okuziwa lunaku lwalero nzibu nnyo baba walo yagambye mwe mugugambye yagambye 3 ebugu kyagandi akati yagambye 2 ebugu kyagandi bana abawulire mpira nga guna atabuka mu kitabukira ddala atetenkanya okola ngo mpira bagwangula nenga mwana wa tata bitu byatabusedda pira bakulekede omuzanyi Grand Chaka najja kwa paso pava kuna Bosanga Scotland Mustafi n'omupiira omuzanyi wa tiimu ya Arsenal Scotland Mustafi najja guza katosanga Dos Santos sekabira Derek olugamba otamunanga lwanga gyoli abe waffe ekibumbiro jezaba namuduuma bujuuko n'ebitole ebiranye otebambi temera byanga musajja waffe John Bosco Sebulinde tumwagaliza obwa ssentebe waffe obwe muduuma alabe ng'asobola kuba nga twala mu maaso n'abala bonna ebintu ebitambula omupiira bagunyizeemu babadde okusindika referagenti nedda Gabriel Vardy amutambuliddeko agaye no simuleka Gabriel atambulidde ku Jamie Vardy agaye simutaamu agaye se omusajja muti gakulita ebizibu ekya tujja kuba neddiba ekya kesho pira sigadde dakika 12 zokka Champions League lwa 13 Europa ku lwakuna ne ku lwokutaano tulina omupiira ku Saturday bwetuto Sunday United ejja kutuuka ne ttiimu ya Arsenal Premier League Talisman n'omupiira tisse mwanvu babagenda bakuba ekola geza Jamie Vardy sajja tawuna kababa kutte ku break Leicester City kugambye bajja bakwata ku break omupiira balide mu katimba Vardy sajja wamutawananya bwe gutyo nakugambye Vardy kasajja katabu
nnyo balina kye bayita acceleration mugenda maaso babanga wa bodaboda gwe babyeko elementi bavubuka bamutawana badifenda bonna babalese bataano najja bapumutugwadde mulungi ennyo omuzanyi ada bavubuka bamutawana bano bo badifenda basigadde babalese bali mwana asetinze Vadi, Jimmy Vadi, top scorer Selewente, Zena bakole kintu adda abadde ne akoze nnyo. Pira bagwenge mu katimba efande nanga nakutuka wali. Sajja bakoze combination ba defender baseno batano ku babiri Vadi against kyeninda kino. Sajja omwe bangala okukuba kuta muntu akubye Brendan Rodgers agaye bas bano. Chakaba nange. Vadi, sajja no amta abuzayo goremu. Ye muzanyo okubiri okuteba timu ya Arsenal baagala kumenya likodi myaka 18 nga Arsenal tubagitebera waawo timu ya Leicester City nga teba wangula bawaza against nange enfute wano musajja wange Kalema munango lyota ono kwanga joli ono tiyali avuddeyo ng'ayomba bamuge vaayo avuddeyo ng'ayomba bamuge vaayo akati sajja nakugambye bano bakozesa counter attack bavubuka babadde ne speed ebadde mpitivu nnyo 2 ku 5 babalese bonna nga bavula babalese ompira bagala bajjako unbeaten run yabe myaka 18 nga Arsenal tekubanga ko mwezi gw'Oktoba ate nga Arsenal tekubanga ko timu eno basembo kibakula mwaka gwa 2007 okuva ko kibango bana kati banonya equalizer Arsenal ebadegezezako kulante bakwatiridde ebintu bikyuse mu Vadi kasajja katabu nga boli jamais Vade ayitawo katono bakozemo ekyuka size timu ya Arsenal the Gunners balukulu kwetiyani ayite bako Berarin agezo kwagala okuzzaako agambe wayi kintu kiganye sekabira Derek ogambo tamnagalo kwanga joli ndabada batuliza chamani wa timu ya Arsenal wali mu ndeba kati akutuse omujoza guje Vadi kasajja tekatekaoneka kimera senior sajja Brendan Rodgers again well played tugendera walume nemba edakika 8 never say never mpira tegunagwa edakika 8 tugenda muge kavuka kano ka adda ayina kye bayita confidence badde nyinyo najjala atambula n'omupiira najjalirizinga ekintu ekituufu ennyo vuuka ono Butuluki Seeka Mulambo yegola mu Butuluki take wavayo baswaba basinga baswaba ono bamitoseda ala ezala Butuluki myaka 23 egy'obukulu babatandise kola kazata alirizinze ayita bwe muziro bagenda okuleeta ebizibu mupiira dhinako azanye nnyo bagenda ketya wadaya budde refari abakugwa abadajja bale televiziyo refari gate wali kijibu tugende maaso na kunyimira mpira mubite sajja nabagambye nti Obemyanga pira kati kuno kuyinza kwagwa kutanongo kuteba kuzibu eno nalukolongo baka tufunye Arsenal yabachi ati nange nga bwogula banange bwegula batakati munange TJ sajja wange ng'ekimera za Arsenal kuwangula 15 akati munange bizibu gati bitabusemu katolo mpira gukyusemu so sente tezifulanye Seeka Arsenal tewangulangako myaka 18 banakikola olwaleero katubirabe pira bagozema ga Daniel Seba nenga statistics bade zikulaga nti ku mipiira mukaga egisembeyo Arsenal wangulemu gumo ne bakolamu ne draw egisinga Leicester badde egiwangula nenga ateri waka akatona awulira timu ttale olakwati mutweza mugana nge Kalema aba St Francis wali buddo n'ababudo secondary school kwanti butuliza ebito ebitambula omupiira Madison zani wa timu eno kavubuka katabu ka Madison pira bweguto bakala bakwata kibayita counter attack Bernardo Leno ye goalkeeper team ya Arsenal ajasetega katosanga Gabriel n'ompira Dos Santos muzanyo wa timu eno eya Arsenal Obemyanga oyizo koze yakuba satu ya timu ya Arsenal bakuzanyo gwokola bagano Obemyanga kubaino okulonyeza katata katali akubira dala eno wansi pira nga kuna tabuka mchimchitabuka Mustafi n'ompira muzanyo wa timu ya Arsenal the Gunners ajasetega ompira bagenze bidachika musanvu tukenda bidachika mukanga mwe najje muri tubaga bazanyo Peter Kayanja ugambo cha TI restaurant olokwanti tuliza misa chakati ya sigo msanyufu sajja wa timu ya Man United Grand Chaka n'ompira bakolekedde dalo sebalo saba kubye mu mpira gukanye Telsman n'ompira mzanyi wa timu ya Leicester City bakye mugende maaso akanze mukatoba musimse refari agamite kanso mpira ketya abamugete kanso mpira ketya abamugete kawansi omupira program za feza campaign tugenda kwati bategezo ezo webendo jagenda baso program bakulengeza kolo tule oyo musajja muganzo najja kunkolera assistant wa Brendan Rodgers amuga jangu batambula bonna ne bagenda Scotland na amuga jangu ze kutegeramo ekyamaanyi
ku lutule katono club za wano nga mulina abazanyi abali babazanyiddeko mulina obasembeza so si kuba box to box kiri ku kesisawo ne villa zoze express ezo nzibu nnyo mulina okusembeza abazanyi mbateeke mu administration naye batema omuteeke ebbali kiba kizibu nnyo kyo kye tulina okutandikirako nga naffe bwe tuli nange olero wonna nenvaawo abantu bajja administratively Madison bamuggyemu sajja agambye wayi yafunye deno kadi ne baleesemu Mark O'Brighton abagaye kimukola ekyo Madison yomu ku bavuuka abasinga okuba bazibu nnyo yalwala okumala emyezi nga mukamba baleese Mark O'Brighton yomu ku bavuuka abaluddemu nga bazanya omupiira bazanyako ne ba Ashley Young bazanyako ne ba James Milner nga bali mu ttiimu ya Aston Villa naye kavubuka kasa mu mupiira koka Mark O'Brighton Arsenal egamba oba tutya tujja kufa n'omuntu musajja wangane sinsubuga kati takyasa piira nga gunatabukira ddala piira nga gunatabuka wegugenda bwe gutya Arsenal katebe noonya kifo kya Manchester mani bali kifo kya 15 gye banoonyeza Arsenal katebe genda mu kya 10 piira singa gugenda bwe gutyo Arsenal zaako ttiimu ya Man United onaabawulire ayitawo katunanyenyeza kasajja kamutawana ka ada switches omupiira muwanvu ayina kye bayita eriiso kye bayita awareness ku mupiira ekyo kikulu nnyo olw'ensonga nti muzannyo eno ayina omuzannyo omupiira bano obwongo bukola olina okusalawo obanga muvuzi omboloka batambuza kaline omupiira konyemune gugenda bwe dakika 5 zokka dakika 5 Arsenal enonya equalizer Arsenal enonya equalizer kato gambo ota manager kato walere Bank of Africa sebe kibira mu kikubo era osali yako Pepe Nabugabo Nabugabo walone mukulu bwanika chairman wa timu ya Arsenal awanika fiber Nabugabo Liberty auto spare parts nabone kwante mutoleza sola kwelabira ne Uncle Bobo ali kushamba complex bena tubagala nnyo ne musajja wangu vuze muroka zempakate nga nali mbya binduka njakade bambye ko demo kubuza ko musajja wangaji Amidu Gombe adamo okobeza bona bamwerekera ko genda kuzika bambi mama eri kikyali kirungi emawogora ne mutabano wange Victoria School of Bitanyizem agamba ko jabanzita Robert Kasibante Victoria School of Beauty Director munango yote byo nabyo nkoledde munange ensima Mungu akuwe buli kimu kyosinga okwagalira kuweddala ekirabo ky'obulamu ebisigadde bizibu Pepe okuva liba muleso enzokoza flop abazanyi bano nga byagambye abazanyi basinga ngo ova ku ntebe baba ogenda okuddanga kizibu Pepe ayina confidence yemaliriridde nnyo okuva okulirizinga omupiira bavubuka amukyukiddemu omupiira then agwangula najja gujo amuzanyi kulan kyakaliro gyazanya baba leero abazanyi bansenu buli omu watera okuzanya kati Grant Chaka akubira dalini wansi atera kuba wakati awo mudese balos no mpira gutabuse dakika 3 zokka zisigaddeyo Arsenal enonya equalizer Leicester egamba tuba wangula myaka 18 gibadde mingi nnyo basajja mwe mujoga mujoga temujoga bwe mutyo mpira ko Joe Telsman onakubye empewo najja setting Mendy kivubuka kya mtawana wakati najja gutika muwanvu bagusanga takusanga sajja wanga olo mzaya Honorable Kasibante sajja wa timu ya Pulu onakola jjo kataba bamutunuze ebikalo ne Alan Sewanyana sajja wa timu ya Pulu nnyo pira weguto gucha tambula shafikse mjuma ke wali match de West onakwanga jona bana nebo dusa Super FM da chikabiza sigaza refaida jjo kongera Mustafi no mpira mzaji wa timu ya Arsenal the Gunners bacha tamza mpola Arsenal gamba temu kuba mpira basajja mu mulimba singeru singo mpira kono kujja kwa mpira gwabwe ogwo kusatunga kuba tena kola mu draw ezimu ko timu etulonyesa na bakusula mpira draw Arsenal kuliko timu ya Aston Villa kuliko timu ya Leicester City tibana kwa chibaita malili onagone mpira singa bade enda baba kubobo okuwangulwa ayitawo Pepe aina confidence yako isa nyingi aliwa kulizinga mpira bagutade makati pate aswitchinze bulungi bagendo bakwaikolezo mpira then Christian Fox bagendo bazayo counter attack Telsman Vadi Jori jendi ono bamusisa bagete kali mpira batanse tactics bukodyo bera no mpira wangala na gosula nakazibwe Jane agete thanks for the commentary kwanga Joli bwe gutyo bakudina mu bavubuka bano babadde ne kibayita acceleration maso baduka oda ne Vadi bamulese yeka najja bakutula mpira asaza katono nnyo katono yakubya kabadi yakubisiza kemabega kapap kagene mu katimba Vadi n'abatebe gole bade pite venyo top score sunu ne wede jamais Vadi bali bamutunda Arsenal Wenger ngamze mbamukanga milioni mukanga naga sebo tojogo owesa pise kodi James Telsman pira kulekede Mark O'Brighton edachika tugenda mu 9 banonya gole yakubiri Mark O'Brighton nengera Austin nompira ajja kuza kusanga Mark O'Brighton Jamie Vade
Vade James nompira Vade akolekere Mendy nompira mtaji wa timu ya Leicester Vade endobo referee agabye free kick agayibana sajja kanako keso abalenga ruga lwe kwa timu tuze Elijah n'abalamu enna obaka tufuna bungi nnyo jagala kudda mbambi obebezo okuba gye twatandikidde okutuuka mu budde buno bwennyini omupiira bwe gutyo tuli M0 Arsenal 0 Leicester emu babakubira waka nakugambye sebo n'owakana ate nawakanye eki nawakanye Hassan Nyumba zasini mu kyambazi Arsenal ekigwana kale sebo batulinde bwotagamba ekigwana gye kuba equalizer wali yagambyemu emu kata asekera bogende mu ttaano Ateta bimutabudde kati Mikel Ateta omutesi wa timu eno eya Arsenal bogende mu ttaano bagatulwane ezine ttaano tulwanirewo kulembeze we Rwanda kati tasa Kagame akusala maaso nga Arsenal bajubize enzo okulira kati egudde kungu eriko omwana babatwala Kagode dos Santos ompira balwaga ekibera n'abantu okunguza nnyo naawe tosobola kwogera nti bintu tubitegedde bya result Deo ogambo tamunange Rwanders olokwanga joli RCC Kabunga Manchester United akato yasekera mu kikonde Grand Chaka Phoenix Restaurant wali nansana masoga Judges Nance mugamba mtelo kwante mutuliza ne mukuru kabogo za Super Shelter Mustafi nompira atamzo mpira kuna ja switching mpira mwanvu mukisa gambo cha kwagala nnyo zanyi wa timu yesu ne yetomedde bwe tumeze ku muzanyi wa timu y'abasajja ba timu ya Leicester Nketia aleso mjogoli amgesebo kulaba Nketia sose kusindika dakika nyede tusigaza kuna baki dakika 4 tu miaka 3 ejobu kulu jami vali yekanyane Edson Cavani yengi na byafayo kwanga yemuzanyi akyasino kutebeko ligi mulije gwanga ya mu Faransa golo 2 mpira ngabisa tulizigwa mu Vade unakolera wezeza golo H19 songa te kutimya Leicester City wezeza golo H13 mpira gwo gwebisa tumwe 15 songa te sonini atebe yakateba golo mukaga izaliji ageze golo ze mukaga jami Vade mpira gwo 5 bano nyame golo yokubiri asi bajibuza tongene mu kuluchupa obuluchupa rumalo lumu Kambia strongeremo obakamala pire bagozese mabega bakulekedde goalkeeper najasima mwanvu nze Chimera Stewart owe bendo tusaba kati kalulu kafa abantu batulonde bagenze Vadi uyo Vadi Vadi abana budde bapegoro yokubiri kasajja kainda chabaita speed magulu nga katanze kabadde kabatandise misinde baba isiza mu mpira wakati defense ya timu ya Arsenal kasena sanga timu nga baka goalkeeper msajja twagwe kandera bwe kansa tegedeje bigenze kabadde kamulisizo mpira nga goalkeeper gugude lugwade ruba olubaru mweyimiridde leno sajja kebana kino kikine numba gibatusuddemu bababuuza tongeremu kambi ansoba kamala kasukali tongeremo bakeko Grand Chaka no mpira najja setting mpira pira wakati bago babieko bakoze enso bya Arsenal Tosman no mpira agusude Daniel Ceballos no mpira lero talabise nyonyonyo mpira kulekede Grand Chaka no mpira najja switching mpira muwanvu kuda gosanga Hector Bellerin jibaite switch ya Berenje baita waguru Hector overlap dakika 5 zibongere mu sigaze dakika 3 enzijo Pepe no mpira Nicolas najja kuza wakatosanga Grand Chaka no mpira mzanyi wa timu ya Arsenal Arsenal kati simu ezimu baba ezimu tekuli sajja bange simu tekuli afande janani afande Masiko afande Kasinje waruo afande Chitata Magambo warole wa traffic basajja bona abo kakati ne bakukwata kuseka kati sasa unatembea na hii maneno ya kutembea unaona ingia ndani pira Ceballos no mpira Arsenal pira kulekede Squadron Mustafi bagenze mu overlap bayino kwegalira oleso ngati bavukano bangu nyonga bababye kompira bayizo kulete kizibu myaka 18 Arsenal gamba nedda sebo temwemenye record yafe tekulwanga ko timu ya Leicester City myaka 18 teko atenga timu ya Arsenal tekulwanga ko mwezi gwa October pira kuvene kona bakufuze position hizo nanenga wa on target oli afunyeji onabade nanya shots zibade 12 kutano mpira muzibu leno abaga balete mugenda nyo mukomewo sajja abangunyo Vadi abagaye tubere wano bagala babba equalize sana ezo kulira Silva Gaddafi Hassan Nyumba Peter Tekino Majestic Plaza nabiranye musajja wange atatibuzi katitasa Pepe agenda guti koguza yatise mwavu goalkeeper wa mpira kunyezeza mutabani wa Peter Schmeichel
onanywedde amazzi agaye kakati gagudde wansi okuvaawo tajja kuvaawo kati. Tamale Martin Munango Lukwanga gy'oli wone mukulu Herbert owa Rontech Group of Company. Eddakiika 5 zibongedde musigaza seconds tudamabyo bebaza kulaba nange bonna okuva gye twatandikidde olunaku olwokutaano olunaku olwomukaaga beeguta omupiira gwasooka gwali mugolo 3 olunaku lwaliro nagubadde mugolo waliwo gwasindise refali amagayesebo eno yellow card tagiwona agimutwalidde oyinza okuza egidde ku 99 Grand Chaka alagiddwa yellow card. Grand Chaka alagiddwa yellow card. Zanyi wa timu ya Arsenal bamulaze yellow card Grand Chaka. Amagaito bako kyogamba kwata yellow card. Vadi omuntu myakateba Arsenal golo 11. Wainuni yateba 12 muzanyo mbe bamukubazanya abatono nyo Grand Chaka yellow card. Eddakiika 5 ziweddeyo referee esaino okuvaka kati ajabaga abatwayi kyakola okujja ko mpira weguto nabanga kubalizanga Leicester City ewangude Arsenal nejjawo ekikwa Arsenal mu myaka 18 babadde baludde okusuula omupiira mu mwezi ogw'Oktoba ate mu myaka 18 nga tekubanga ko timu Leicester City Brendan Rodgers Wato sajja badde ne mathematics omugi nnyo Nasolo Kwanta wangude omupiira kati so Valley basiza ku Super Broadcasting Center wano Kasozi akerubaga. Super Sports Team.